All right, ETV Uganda, thank you so much for watching. Yonna jemusinziro okutulaba, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Happy New Year, my beloved viewers. It's been a long time. Ebbanga libadde ddene nga tetuwuliziganya, nga tetuwogera, you know. Mbadde nina ebyankwata. Naye olw'okusaba kwammwe, olw'obuwagizi bwammwe ne ngamba no. Let me balance my schedule of the things I do. Nkomewo kuba nti nsobola okubanga mbaweereza. Mugamba mutya basebo ne banyabo. Balaba ETV Uganda. My name is Wade XP. Owamwe kenyini ETV Uganda. Thank you so much for watching. Abamanyi abazze batugoberera n'abatamanyi nga gwe mulundi gw'okutulaba. Wano tuliku ETV Uganda. Thank you so much for watching. Neyongera okubaniriza mu mwaka mpya. This is a new year. Boba Katonda yakusaasidde n'ojja mu mwaka mpya. Kitegeeza nti you have a lot that you can do. Bangi batuvudde ku maaso. Bangi bafunye obuvune. Naye boba nga Mukama Katonda yakusobozesezza okuba nti otuuka wano. We tuli olwaleero ng'oli mulamu bulungi tolina kikuluma, you know, webaze Mukama Katonda kubanga bangi tebaasobodde. So many people died in the course of last year. Abamu bafiiridde mu bubenje, mu binu ery'ennaku enkulu. Mukama Katonda abasaasire. Abamu bafunye obulemu, you know, but we are grateful for that. Abamu Mukama yatusaasidde n'atukuuma. Mugamba mutya bannange? Mwebale kutugoberera, mwebale kweyagala, mwebale kola. Yes, mkomyeo na te, we're gonna be looking at so many things. Tugenda kubanga tukola social politic and economic analysis mu bintu bingi ebigenda maso mu ggwanga, entertainment, politics, ebintu ebikwata ku muntu wa wansi. Tugenda kubanga tubikwatako. I'm gonna be doing a lot of interviews with some of the best. Abazze bagoberera wano mulabye nti before I was doing interviews with so many people. Abatoto mufu bangi twali tubaleeta ne tubakolako interview. So we're gonna be doing the same. Only that obudde obadde butukutte nga bw'omanyi nti mu nsi buli omu asanga okusoomoozebwa. Naye ate olumu bwe twasomeranga siara ibaziyita conflicting loyalty. Nti going to church or to go to the disco. So basically ng'otunuulira ebintu byonna ng'obyetaaga naye nga mu butuufu olina okukolako ekintu kimu kibanga omuntu w'onotuuka mu masaŋŋanzira. You cannot really go mu makubo gonna, but you really try to choose one way. N'ogamba no, kankwate lino ekkubo. Bw'otuuka Busega ku roundabout osalawo, odda Mityana, odda Masaka Road, odda Kampala. Okitegeera? So basically yembeera mwembadde naye nga nebaza Mukama Katonda nti nsobodde okudda. Well, I want us to look at the Bebe Cool list. Bebe Cool ndowooza emyaka giringa esatu ena okuva lockdown bwe yatandika azze akola Bebe Cool list. List yeeyo mwajja n'alaga ensi okusinziira ku ntegeera ye. Abayimbi balowooza nti be bakoze obulungi. Ne music gwala abantu yasukkulumye kuwa abalala. I think ekintu kinakitandika mu lockdown azakikola. 2020 yakikola, 2021 nakikola, 2022 yakizeemu. So basically njagala ku digestinga. Well, Bebe Cool is a veteran artist, muyimbi aludde mu industry. Nze mumanyidde emyaka ndowooza giringa 2 mu 2 cause natandika okuwuliza Bebe Cool mu 2000. 2000 Bebe Cool yalina album bagiyita Kawuna. Kamilioni yalina Bageya, twali baana bato by then. Ezo zaali tape nno. Musical ye yaliwo mu time eyo. Red Button yalina Nonya Mane, ye yali omunene mu kaseera ako. So Bebe Cool list haina abayimbi be yataddeko era nga bwogezaako kutunuulira Bebe Cool list
okusinziira ku ntegeera ye alina abayimbi beyataddeko wano balowooza nti be bakoze obulungi n'ensonga ze naziwa ku bayimbi bano kuliko nja kutandika kuliko Grunedi gwe yagambye nti yakola hiti 3 kuliko Picha lwe yayimba ne Pinki kuliko Babanda na Embuzi n'Ente ne tuvaawo nadda ku Mudra alina kolabo ne Shiba ne Balo Balo then from there we have Azawi personally I would also agree that Azawi has performed well last year. She had a successful concert and she had a lot of songs that were good. Bamututeda, Maje, Nenene, Nefik Fameika, Nenye Bendarao, De Nazako Waik Benda, Nazako John Black, Eddie Kenzo, Yalina Tusimbu De, Oban Simbu De, Jose Chameleon yalina forever. Well, personally, sija kugamba nti oluimba lwa Chameleon forever, it was a 22 song. 2022 song. Because oluimba wa recording a 2021. The only advantage was that oluimba lwa Afrika hit mu 2022. Welukole denyo. Nenga mwenaba manyo oluimba lwa forever. Lwa kole wa 2021. Then bovao Spice Diana Regular, this one I may agree it was one of the best songs. Then Sofia ne Kalona Ntongo Oliwa, it was I think mubachala botunulira abadene nyimbe nene nyinzo kukiriziganya naye nti Spice Diana ne Kalona Ntongo abadene nyimbe nunji. Yes, that one I may agree. Echo situjja kusika nnyo muguwa. Shiba Karungi takoze bulungi. She had her own challenges, changing management and so on. Mubona bayogeddeko nja kuogera ku muntu omu mejjale bebe kulugu yasoseza ku list. That is Grunedi. Botunulira Grunedi mwena abadde bawangalire machi nje 2014-2015 I think mwala banga kugulunedi nga atambula ku street ze machi ndio kuonga atambula mu studio zo nazo nao 2013-2014-2015 he was still a struggling artist galina music nenge erola biladala techinja kola so lucky enough Grunedi is now a household name guno umako guwede asobodo kuwa ne hit 3 when you look at Grunedi official and Bebe Cool's son Henrik Sally, we can say that Grunedi yali acha hasolinga ngacha struggleinga ngatambula mu studio ze machi ndiye wonango olumu mwasula talina wasula mtabani wa Bebe Cool Henrik Sally yali yakuba dabundu to take you back. Henrik Sally yakola bundu, it was 2014. Yes, gwe mwaka Bebe Cool gwe yakola Love You Every Day. Era Bebe Cool namwani veilinga mtabanyi wange mumuwagire 2014 up to now. Henrik Sally still an upcoming artist, talina hit takolanga ko hit tata wali na studio ya manyi ekola video ne audio naye alimiredwa okuba ko kyagatta ku mutabanyi wa musicale awe nebuliza nti Bebe Cool amanyi gateeka mu kola lisiti lwaki tagateeka mu kuyamba mutabanyi we na yakole ko hiti nga ye. Well, we may agree that musicale Bebe Cool this year omwaka oguwedde 2020 tabadde na ndongo music wa abaddawo bwati tabadde na ndongo. That's why even ne ku listi yete yetaddeko okitegeera naye akati tata ayagala nnyo music wa Uganda naye atata yagaliza mutabanyiwe. That's what we can possibly say because musically Bebe Cool is a household name.
I've told you earlier in my introduction that I have known Bebe Cool for 22 years. I think 23 now. Because natandi kuhuli ya Bebe Cool mungkumi biri. Ngafurumiza kauna. Abali bagobele la music. We were still very young. Nga wabayi imba. Tantalantanta kauna. Wajanyo wajasebo. Haba uliza music. Haba gula kutepwe miyake ejo. Kauna 2000. Chitegira, album yaliko kauna 2000. Chameleon yalina bagea. So, Bebe Cool, tukwe bazo kukola list. Na ye, luachi tuyamba kumutabanyu onavayo na kumukubela upcoming artist. Because for 8 years now, Hendrick is an upcoming artist. Wakoze wano list noga baba yimbi. Ntiba je, bakole muziki, obapangise equipment kubwerere. Bachito kwa la equipment ye muno mwaku Hendrick Sali. Alan Hendrick. Alan Hendrick. I believe that he's an upcoming artist. Chibi nyo kubanti mutabanyo is an upcoming artist for 8 years. Nenga ategwe chikulu chosobolo kofalinga industry. For your 20 years in the industry is to create a list. I believe that Bebe Cool is better than these lists. Musical list. Omuyimbi amazemo industry emyaka 2 mu 2 zensubira anti ali na chinene chainzo kugata ku industry ngojeko kutulo obutuzi na wandika list ezichaina chezigatta ku industry. Because mu list ya sinze nyo kujimaranga alinaba yogera konti beisa bubi baline mpisembi ya yogede nyo kukingi saha na gamba ati alimudua lilorwenso ngazezimu. Well, to be honest, kingi saha botuba nga songe debu bimu inzo kumpa wala Bebe Cool alinga azala kingi saha. Kingi saha banga mtabanyue. King Saha tani so kuimba recently. It was not recently, but I think 2012. Aina kaimba kasingi nao, keyakolerewa, kaimba kasingi no Didi, producer Didi emachindi yao ku abali bamanyi Didi we yali akolerawo, emachindi nga ku KCCA. Signo, najja, mpola. Since 2012, au na ingilalio, na island, something like that. Na tamuza music mpola. When you look at Hendrick Sala and King Saha, basically balinga bali miaka jejimu. Saha bwabasinga Alan obukulu amusinge miaka ange 2 oba 3. Ochitegea. Na ati notunulia Alan abade mu industry miaka 8. Upcoming artist talina hit. So basically I believe that Bebe Cool is better than these lists. Bebe Cool can offer something more important to the industry than these other lists. Ochitegera. So chewunyisa okulaba anti bayimbi bannebe yali nabo balina endonga etambula bw'otunula Jose Chameleon ngabo yakoze list yalina forever. Bebe Cool talina hit mwako ngoguwedde. Bw'otunulira Bobby Wine alimu kulwanirira abantu nkyuka. Bw'otunulira banne nga bwe bazze bakola balina omusingi gwe batadde ku bavubuka. Naye ate Bebe Cool mwaka ku mwaka kati myaka 3 alina list kitu kyasobola okugatta ku industry. So I believe that Bebe Cool alina kinene kyayinza okugatta ku industry. Naye ate ekikulu ennyo yandibadde ayamba mutabanyi we akole ku hiti na ye endo ngereme kumusala ekitegeera kubanga kijja kuba kibi nnyo okugamba nti oyo mutabanyi wa Bebe Cool saba yimbye yayimba. Bebe Cool has been a star tagwangako Katonda amusaasidde n'amuwe ettutumu naye ate mutabanyi wa yimbidde emyaka 8. Simanyi oba kyengezaako ku you know. So basically the issue is Bebe Cool obudde bwateeka mu kola list. Nze nsubira bwe yali tadde mu kuyambako mutabanyi we Alan n'akola hit. Okitegedde?
Yes. I think if Bebe Cool obudde bwamalanga ayomba ne saha asobola okubumalanga atekateka mutabanyi obanga amuyambako kubanga Bebe Cool nga bwafulumye nnyimba ze ne bazikuba ne wozibe ezimu nga tezinyumye asobola okukola ekintu kye kimu ne bakuba ennyimba za mutabanyi we alina studio alina equipment owa video nga bwe yagambye teyagala kuyambako bayimbi nze nsuubira nti omuntu oba kuyamba soka na ba munju soka na ba munju soka na mutabanyi wo ne bo bakubulirira soka ku mutabanyi wo so basically Elia King Saha nga Bebe Cool bwe yagambye siza bigenda munyo what I can really say is King Saha akyali muvubuka akyakula akyali mwamalala akyasobola okukyusa bino King Saha byakola byakivubuka ne ba Bebe Cool babikola mu myaka gyabwe okitegeera Bebe Cool yayinza okutugamba nti takolangako kintu kyesittaza abaaliwo mwenna mujjukira 2003 Pearl of Africa Music Awards Bebe Cool yagera n'alinnya ku mmeeza ya Nnaabagereka mu byafaayo tewali muntu yali asiwuse empisa nga Bebe Cool cause mama Nnaabagereka bamutwala nti wakitiibwa nnyo era kyali kya buswavu Bebe Cool ebyo tayinza byogerako kati nti yali abikozeeko naye nga ate kyekyamukozesanga ebyo yali atamira yali anywa omwenge ate nga musajja musiraamu you understand. And he one time confessed, baamubuuza rasito onywako, n'agamba mu butuufu ndi musiraamu naye ekituufu kyekyo. You understand? Mujjukira Bebe Cool we yabeerera brand ambassador. By then is 2003, yali brand ambassador wa Berolaga. Nga mukyala we, oba yali akyali Miss Bell, Zuena. Kuba Zuena yesimbawo kuwa Miss Uganda n'agwa, najja kubya Miss Bell n'ayitamu. Okitegeera ng'atambula n'ekitanka ekyo eky'omwenge nga kimubeera wano obw ekiti ekya Berolaga okitegeera so basically nze ndowooza nti King Saha byakola bya kivubuka akyasobola okukula akyasobola okutereezaamu naye ate Bebe Cool yakola ebiswavu bingi nnyo nti yagenda ku mmeeza yali etuddeko maama Nnaabagereka n'alinnya waggulu n'agiyimbirako okitegeera fe abaludde mu industry era abazi bagobera music ono music industry n'abayimbi nga bwe bazze batambula ogenda kukiraba nti nti kintu kya buswavu okitegeera okugamba abantu nti mukolebwe muti mukolebwe muti ate nga gwe tokikola one time I think it was still 2002-2003 Dream Studio Edio we yagoba ko Bebe Cool wa kuunya bigere. Yamugoba ko mu studio. Kujanga awunya bigere. I think that is the time we bakolera Funtula. We bakolera Funtula ne Bobby Wine. 2003 there. Okitegeera. So ngamaliriza ndagala okubagamba ekintu kimu. Nti Bebe Cool obudde bwamala mu kuvuma okuvvoola okukola listi. Yali bumaze ku alani alani naye abeereko omuyimbi kubanze mulabanga kigumaaza abadde mu industry emyaka munana abaana abazze ba gurunedi abaana abazze ba pinki abaana abazze ba fikfameika ze recently kitegeera nakikuba abaana bazze ne bafuna ku sente ne bafuna ettutumu ne mutabanyi wa Bebe Cool. Thank you so much for watching. What the XP is my name. Yonna gye musinzira okutulaba. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Omulongo wa Swansubuga. Tukulamusiza ako taata kulika omwaka. Kulika omwaka. Mwebale nnyo kulaba ETV. Mwenna abatulaba nga musinzira. Yonna gye musinzira. United Arab Emirates. Abali ya Dubai, Abu Dhabi, Alain, Sharjah, Ras Al Khaimah, Fujairah. Abali ya Saudi Arabia, abali mu Europe,
Schengen au na abali UK abali mu US buli state yonna gyoba nti gyolimu amwebali nnyo okutulaba amwebalire ddala. What the XP is my name. I love you so much. Osobola okuteeka ku comment yo, we keep the pace going. Osobola okuteeka ku comment yo about what you think, what is going on. Katumulemu katono nnyo, mwebali nnyo okulaba ETV Uganda. Nina ensonga endala bbiri ze njagala tuogereko. Waliwo ensonga ya mukadde waffe Abitex Abe Musinguzi, n'ensonga za Shira Gashumba n'ekitaawe, okuba nti bo bagufudde omugano, okuba nti buli kimu basobola okyogerako ne bakivumirira naye ng'ate bo tebaagala kuboogerako. What the XP is my name. ETV Uganda gwe mukutu yonna gy'osinzira okuba nti muganda wange otulaba, weebale nnyo, weebalire ddala. Webale kuba nti tova ku mukutu, mwebale kutugoberera. You can tap the share button, subscribe ETV Uganda. What the XP is my name. Mbagala nyo baganda bange, Mukama Katonda abankuumire.